bavunaanibwa ne Kazimba. Mu yali kamisona mu ofisa ya minister akola ku gobitalaze John Award. Beatrice Kesabu nga mu ofisi yemu ne Hussein Katumwa ngono manager kusindulia mafuta elimu ntinda. Chokama angu nga kote itude, oludo uluwa bengalukulembele wa mjeni Francis Abodo, utegezo mwana mzinga wa taliru utegefugenda maso na msango guno, uloku wa sababu wa government omujja tanarondevu, ngono, ainano kule nchuka chuka mpaba ya abwe. Reviewing additional information that has come to us since the last time we were in court, we arrived at a decision to add one more person onto the charge sheet so that they are all prosecuted together, because the additional information we have connects this person to the offences, and it is for that reason that we sought for an adjournment this morning. Kinajjukira nti yali sababu wa government Richard Buteera yalondebwa okubeera omulamuzi kakati ekifo kino tekinalondebwa muntu mulala. Abaana bano abalabiseko mu kkooti olwaleero bavunaanibwa emisango omuli okwekobaana okuzza emisango, okulya enguzi ssaako n'okufiiriza gavumenti ensimbi. Kinajjukirwa nti gye buvuddeko katono, ekibiina ekitaba bannamateeka kyalabula nti obutabaawo sababu wa government kyakuviirako emisango okwetuuma. Tulaba nti semateeka yaffe etyoboolwa wekibanga bwe tutyo bwe tukirese. Kale tukubiriza omukulembeze w'eggwanga alonde ssaabalamuzi, alonde amyuka ssaabalamuzi. Bannamateeka babawawabirwa bo basabye emisango gino girenga giwummuzibwa okutuusa nga ssaabawabi wa gavumenti alondeddwa. Omulamuzi Irene Akankwasa emisango agyongeddeyo okutuwanga musango omwezi ogujja, ng'oboolyawo mu kiseera ekyo ssaabawabi wa gavumenti omujja anaaba alondeddwa. We would like to appeal to the public to know that we have ways and means through which we execute our work, and we are guided by the law. Where the law says that the DPP must consent to a charge, nobody else can. And we would not force the matter to court because that would then be an illegality. Kigambibwa nti wakati wa lumu June ne 3 July 2010 abawawabirwa baabulankanya ensimbi ezireeyo mu bukadde 316 na zaali za kugula bintu okugabira abundabunda mu bitundu by'eggwanga ebitali bimu. Bagambibwa n'okujingirira lisiiti z'amafuta 128 okulaga nti ssente baazikozesa so nga si kituufu. Kazinda ye aziddwa e Luzira yamaledde okumusalira emyaka 5 ku misango egyasooka so nga banna abalala okweyimirirwa kwabwe kwongezeddwayo.